tukwandikide Lord Mayor nze nga politician mpandikira politician munnange, town clerk awandikira town clerk munne oba technical munne. Kakati nze mu meeting je nakyarinze yesterday eyabaddemu abeero siwanu n'obukulembeze bw'entebe twakanyiza nti twalawinge KCCA for only 1 month okukozesa ekifo ekyo. Lwaki? Ekifo ekyo kirinaanye ennyanja, kirinaanye olutobazi, tosobola kikozesa beyond okusinzira ku kasasira ave Kampala muyitirivu nnyo kati tusobola kusukka period ero. Tulowooza nti mu mwezi gumu bajja kuba beeterezeza okufuna ekifo gye bakola ki gye batwala kasasiro. Ne tusaba enfuufu ennyingi ennyo batufunire ekimotoka nga weekiri bwe tuva wano gye tulaga mugenda kugiraba. Era ne tusaba entrance ekyuke, era bwe tuva wano mujja tugoberera tuyite we twagala emmotoka ziyite, era bwe tunaaba tukomawo tufulumirewo we twagala zikole ki zifu, kubanga zibadde ziyita ku university zisuula ebisasiro, abasajja abaliko bawemula boogera ebigambo ebinene. Ne tugamba nti bakyuke bayite ku Kasenyi Road bayiwe ebisaaniiko bwe baba bakomawo bafulumire wali ku bitaala. Era ne tusaba Lord Mayor okutuwa excavator eyongera okusindika ebisaandiiko biri ebisangiddwayo ne bye baayiye okweyongerayo ewala tusobole creating space eyabino ebikola ki ebijja. Basically ebyo bye twakanyizaako era bye twagala Lord Mayor. Then ebirala bijja kwongerwamu ba technicals. Tulinawo wano environment, tulinawo ebyobulamu. Bwe tunaagenda eri bajja kwongera okuwa amagezi amaki amalala. Mwebale nnyo. Onda ne sekwetonda yonna gye muli sebo Mayor mutusonyiwe naye omanyi embeera ng'ekutabuseeko oluusi bikuzibuwalira. Olunaku olw'omukaaga bwe twali mu meeting ne Honorable Lilian Abba eri ekiteezi nga bitabuse weewava ekirowoozo ekigamba bannange tulagewa tugende Katabi tugende Kyengera tugende Ddundu tugendewa. Awo ensobi we yakolebwa abamu ne bagaa nti katwogere n'ab'Entebbe municipality n'amawulire ne gajja ne bagaa nti atwogedde n'ab'Entebbe bakkiriza ebimotoka ate ne bitandikira nga tetuyise mu makubo matuufu. Era ekyo tukyetondera ne sekwetondera yenna kubanga ndowooza kyalimu okuba nti waliwo okupapirira olw'embeera yaliwo nti ebimotoka bijjudde ate Kiteezi enjega eguddeyo kasasira piling up bali olwawulira nti bali bakkiriza emisinde ne bajja nga ate sebo tetunnaba kutuuka. Era amaloboozi bwe gatuuse jjo nga bw'oyogedde kwe kulaba nti amangu ddala tusitukiramu solid waste manager n'asobola okujja n'abalala naye tubeebaza okuba nti tutuuse ku ntegeeragana eno. Era ne bino ebyogeddwako tweyama okuba nti tugenda kubikola kubanga twayogedde ne ttiimu yaffe ne tugamba nti bannange Katabi bwe baba batudde nga town council balina okusomozebwa okwabwe kitooka budget yaabwe ntono. Ekirala nti bo bateekawo landfill eyaabwe ntono toba dump site eyaabwe si kasasiro mungi nnyo ng'ono waffe agenda okujja kuba ffe Ekiteezi tulina tani 1500 ze tubadde twalayo ekibuga kyonna kigeneratinga tani 2500 olunaku naye Ekiteezi tubadde tutwalayo tani 10500 zovola ba fleet y'emmotoka jjo sebo gye wagobyeddeyo ngwagira byenga eva kuno neeri ebyo byabadde na bitono ku bimotoka aba private company ne company ntonotono ezitalina na license na kijinji ogenda kuzirabanga zonna zibadde zitwala Kiteezi waliyo bukampuni bungi buli omu bwonna buyola n'abo bugaali bayola mulimu ababuleetera ku bugaali n'abalala. So ebyo tugenda kukola kyonna ekisoboka kubanga ekyoluguudo kitukakatako era kyova olaba nti enteekateeka zigenda kutandikirawo amangu ddala nga bwe kisoboka. Ekyokubiri n'ekya browser okuba nti gundi enfuufu tesituuka nnyo then n'ekyokuba nti Richet oyo avaamu tumanyi obulabe era byemu byebadde kanyanya e Kampala nti Richet bwabulabe nnyo eri environment kakati okuba nti kino ekifo ate kiri kumpi n'ennyanja Kiteezi abadde alwawo kale okutuuka ku nnyanja naye wano Kinyana Mpindi ali ku nnyanja wennyini nga Richet oba ebizizze ebyo ebyobutwa ebyo bisobola okutta ebyennyanja byonna ebyo ebiri mu nnyanja byabutwa kyova olaba buli webateeka landfill yonna Richet treatment center nkulu nnyo nti ebizze ebyo nga tebinaddayo mu nnyanja mu ecosystem biteeke kubeera nga biri treated. Ebyo bizza bannasayansi batulaga byabulabe nnyo n'okusinga Kazambi ofundako ne Kazambi ava mu gundi okugenda mu nnyanja naye ebino ebizze ebyo ebiva mu kasasiro Richet
bya bulabe nnyo. So tulina okulaba kyovula bivaamu gaasi bivaamu n'ebirala. Kati ebyo byonna tulina okulaba nga tulwana era okuva wano sebo tetugenda kutuula. Twabadde tulina okujjawo ne engineer Luyimbazi natugamba alina waasoose ewaigigi baliko bye bakola, then oluvannyuma tugenda kutuula ne ttiimu yonna okuva wano. Byonna bino biteekeddwa mu buwandiike, naffe tugenda kuddamu tweyame mu buwandiike tulage era nnaku mmeka ze tugenda obikolera ng'omwezi tegunnaba nakuggwako. Kitukaka tusebe ebbaluwa tugenda kugiddamu officially tulage nga tumaze okukkanya ne ttiimu yaffe. Tulina state executive sitting egenda kutuula olw'enkya, ffenna executive director ba director tutuule tuziyitemu kimu ku kimu, byonna tweyame nti kino ne kino ne kino ne kino tubiwadde time bwet ba engineer baffe omulimu bagukole. So tweyanzeege tufunyeko ku buweerero kubanga Dundu byaganye. Tubadde tugamba kati menvu eri ebusukuma twatuuseeyo nga nayo lutobazi, ate nayo walikyaliyo issues endala. Abekira nabo babadde balina issues ze baleeta ku eka zaabwe 12, abenasa na municipality balina eka 2 nabo nga balina bye boogera. Kati nabo tubadde tugenda mu nkiiko naye katusooke bwe tumaliriza kino biri tujja kubiraba okutuusa kati ffe tugenda kukola enteekateeka ez'okwetereza. Naye era nja kubasaba tisinga omwezi ogutuweereddwa gugaana tuyinza era okudda ne tugamba kubanga embeera gye tugenda mungi raba njagala tweberere benkanya nababuuzizza nti bannange tugenda kola bakyalina ebirowoozo bannaffe bibaleeta nti tuziike tusobola mwezi guno gumu okuziika okuggala Kiteezi. Yes, babadde mu meeting ne Prime Minister Nabbanja naga bagenda mu cabinet ku Monday bo bagenda kuweereza ssente ez'okuziika Kiteezi eziikibwe mu mwezi ogwo gumu eveewo, then eka ziri ennya ezayongerebwako tinazo zikulaakulanyizibwe tugira tukozese ezo mu mbeera eno. Ne bagamba ebyo musooke muleke okubyogera n'okubyaprovinga. Tugenda kutuula bamalo bitunnyonnyola bulungi oba ddala binaasoboka mu mwezi ogumu, naye tukakasa ffe tugenda kukola kyonna ekisoboka ku zino conditions ezituweereddwa. We are very grateful waffe your worship Mayor Kalema Basamulekere ne tiimu yonna gy'okulemberamu town council yaffe ne Katabi, abakulembeze bonna ne ba technical people town clerk na bonna be watudde nabo wamu n'entebe municipality olukiiko lwe mwatudde ne mukkiriza okutubuddamyako ebbanga eryo lyogeddwako ery'omwezi kubanga ekyamazima tuli mu katunga ekibuga era kyannaku nti capital city ensonga yatuguddeko mwagirabye enjega yagudde naye tukwata nga tuli omanyi off guard. Kakati embeera eyo era tubadde tutambula tudda wano tudda wali. Every day we generate 2,500 tons of garbage and 1,500 is what we have been dumping at Kiteezi. And you can imagine now it's the 4th day of the crisis, of this disaster. So as we talk, it would be now 10,000 tons piling up in the city. That is a disaster in itself. It would be another disaster. So you have really relieved us of this burden. We very, very much thank you. We appreciate the commitment you have made to work with us, to partner with us, to ensure that we keep Kampala clean and have this garbage managed here. The terms and conditions is set. We commit ourselves, we commit the institution to comply, to because they are really necessary for us actually to be able to use that facility. We also need to improve on the infrastructure. Mutuwe priority tubalage ekino okukolebwa abantu buli ayita engineer yasoma ebintu ebyekiriyalinga mu kitundu wano kakati banaye nolaba ebyekiteeze wabirabyeko ekitundu njala nkubulya ekintu ekiri eki tubeere n'amagezi mbadde nsaba Lord Mayor akubuuzeeko tugende Council akoze kata service to office era ne tumukwasa ekiwandiiko kye tumukwasizza ye meeting gye twabaddemu jjo eyatudde mu kifo kino nga tusaba batuterereze ekkubo emmotoka ziyingirire Kasenyi Road era gye tumuyisizza bwe tuba tuddayo tugenda kumuzaayo we zinaafulumira ku nkumba
lwaki twasazeewo bayite Kasenyi Road baleme kuyiwa bisasiro ku entrance ya university n'amasomero agaliwo, at least mukuddayo baba tebalina bisasiro. Tusaba batuwe water bowser tuyambeko ku nfuufu kubanga ebimotoka inflow yabyo nnene oba bijja bingi nti enfuufu esituka. Era tusabe Lord Mayor ne KCCA batuwe nga bwe mulabye ekifo ekyo bongero tuwe ebimotoka ebikola ki ebisenda. Ndi musanyufu nti olwaleero nkedde nga bwe naleseewo jjo si bwe wali nga waliwo improvement. Kati twetaaga okulaba nga emmotoka ezo tezivaawo. Kiri kye mulaba ekyomukono nene esigala nga eseeteeza okulaba nga ebisasiro tebijjula. Ensonga endala gye tusabye kwe kulaba nti omwezi bwe guggwako tubasuubira okuba nga bafunye ekifo we bayiwa ebisasiro byabwe. N'olwekyo tubabuddamizza ebbanga lya mwezi gumu. Sebo tubebaza Lord Mayor okujja ne tiimu yo. Ndowooza kye tubadde twogerako mu kirabi obulumi kwegamba bwe tubadde tulaga at least buli omu abukoze eki abulabi. Then effects endala eziriwo abannema bajja kubabulya kuba tuli nabo wano n'aba Minister of Water. Yes. So today we want also to commit KCCA on the program we are going to handle here. In addition to what I said at Katabi headquarters there, as an institution we are going to have a meeting tomorrow and we take a final decision. We present a report to our colleagues, thrash out all the issues, and then come up with the appropriate measures in line with the conditions set by the leadership of Katabi, the mayor here, and the entire team. Tomorrow, what I can assure you, we shall dispatch our team of engineers tomorrow to come here, carry out a study, and again guide us on how to deal with the issues here. This Satura Road, you have talked about to make it motorable. The Richet treatment plant, the basic minimum that can be made to guard effluents entering the lake directly in their raw form. In its raw form, we have to guard that effluent because we have seen this place. It's just adjacent to the lake. Actually, it's by the side of the lake. Any attempt to allow effluent in raw form to go into the lake is disastrous to the aquatic life and to the entire ecosystem. And we cannot afford to have that disaster in this particular place. We wouldn't, because my deputy here has talked about a wake-up call. Indeed, it's been a rude wake-up call to our colleagues. For us, we have always been awake. We have been alert. It's only that we have been trying to wake up our colleagues. They wouldn't listen to our call. The disaster has woken them up. It's a rude one. It's a very expensive wake-up call. Let us not make another disaster here. And that is the message we are going back with to our colleagues in Kampala, all the stakeholders. We are going to sit down with the technical people, with the councillors, with everybody who is concerned and take appropriate measures to ensure that we don't create another time bomb, another calamity here, another disaster here. We wouldn't want that to happen here. Once again, I thank you, Your Worship Mayor. I thank the residents. I join my colleague, the Honorable Nyanjula, in thanking all of you, the residents of this place, for embracing our proposal, for welcoming us warmly, the warm reception you have given us, the hospitality, and of course for being considerate, and people who are appreciating our concerns. We are very, very, very grateful. We thank you very much. Hopefully, by 1 month, by the end of the month you have given us, hopefully, we shall have come up with some other medium sustainable measures. So I hope that will be done. But we reiterate our earlier message of appreciation that we thank you very, very much for this good gesture. We don't take it for granted. We thank you very much. And please kindly accept our apologies for the mishaps we had in the beginning. But we are now opening up a new chapter. This collaboration may have started on a wrong note after this disaster, but I'm sure it could be a beginning
for future cooperation between our two sister institutions. We thank you very much. May God bless you. Twebaza abateya n'abantu bonna abantu basabasajja musazali mu Busiro ne mu Katabi wano olwo mwaganya gwe mutuwadde okututikkula omugugu omunene. Yagala okubategeeza okuva ku Lwomukaaga tetwebaka nga tutuyana zikala okuva ku Lwomukaaga nga tutuyana zikala. Waliwo abagamba nti tusigale ekiteezi ne tugamba maama ekyo tekisoboka. Kale ne bagamba kale mmwe abagamba nti tetudda kiteezi mutubuulire waje tulaga ne tubaga kale ffe mutuwe chance mwe mwabiriko ne muleeta obuzibu obubadde ekiteezi kati mutuwe omwaganya ne baga kale tubalekedde space mutandika okunoonya. Ne mbabuulire ennaku zino tezitubeeredde nnyangu. Olw'Omukaaga, olw'Essande, olw'Emmande wo sebo meya muganda nge Kalema tomanyi mugugu gwo tutikudde. Mugugu gubadde munene n'ebigambo ebitwogereddwa bingi. Abo balina bye beenoonyeza bainoonya kino banoonya kiri ne Mukama Katonda atubeeredde mulungi atubeeredde wa kisa ne tubanga ensonga at least tuinako we tugituusizza ne tufunako ku buweerero. Tufunye lessons sife ng'abantu kinoomu kubaffe tubadde tetutudde ku nsonga eno ng'abakulembeze ttiimu gy'olaba wano baminisita bange bonna bwe tuweereza mu kibuga nga tetutudde ne bannaffe abamu be tukola nabo mu kitongole abalala bali mu central government babadde ensonga eno bagibuusa dda amaaso nga bali mu deep slumber nga beebase. Naye eno gye tuyise wake up call gye bali ebazuukusizaayo katusuubire nti bazuukuse kibadde mu maziga mu kwazirana mu miranga abantu abasukka mu 2 bagenze property z'abantu zigenze katusuubire nti eno wake up call emala eri buli omu nti bino bye twekomiti nze wano ate tuleme kutuuka eri bati babisimbire ekuuli bagambe nti ekyo kiwedde kubanga wano mu Uganda tulina practice ekizibu kasita kibaako solution enyangu ng'ekyo bazza mabega. Twagala kino era tugenda kukola kyonna ekisoboka okulaba nga bino tebikoma wano era kiyinza okubanga yentandikwa ey'okwogera okukolagana ebintu bingi nnyo wakati wa Kampala ne wa Kiseeno ne municipality yaffe eno ne town council n'ebitundu ebirala. So omukisa ogwo tetugutwala for granted. Abatuuze batubeeredde bangu batubeeredde bakisa naffe tweyama okubeera ab'empisa. Empisa ozoogeddeko tugenda zisimbako nnyo essira. Empisa mu bakozi baffe ekirungi abannabugabo we muli wano mwe katutandike nammwe n'abalala bannange mukama wa Nabugabo mulaba wuuyo ekigambo ky'empisa. Haji Musa Ssenyondo musajja Allah muwumuze mirembe yali wa mpisa nnyo. Yali muntu mulamu mukakamu ng'omuyiwako amazzi n'oganywa n'ogenda nga okola buli kyonna ky'oyagala nga tajja kukayuukanira era buli kyasobanga nga tukole tutya. So twagala mukole mu nkola y'emu tulabe nga tutambula. Ekisembayo ffe twagala okulaba ng'ebizizza ebiva wano kubanga ekyo kya bulabe. Ekifo kino tubagambye mukirabe ekiri ku nnyanja kwennyini kasasiro naavaamu ebizza ebikambwe eby'obulabe ennyo bye bayita lichet ebintu naye tukasiima wosula olumu obalawo ne wosula olumu obalawo kakati kyetugambe tugenda kitwala for granted nti okuwumula bagamba okuwumula sikutuuka wano tuwumuliddeoko katono naye nga tulina enteekateeka ezirina okututwala mu kukola ebyo byennyini ebibadde biziŋŋamye ebyalemera ekiteezi kubanga pulaani zonna enkya neggulu okuva enjegalo yagwawo tuzibannyonnyola naga tuzibannyonnyola titwagala okutuuka ku mutindo nga gwe mulaba mu bibuga ebyeyagaza nga kuliko n'okukola amasannyalaze naye ekyo olugendo lukyali luwanvuko lwakuba nti kati tulina enjega eno kati kyetuteekateeka ekiddako maaso awo oluvannyuma lw'omwezi guno kyetugenda okubaganyako ebirowoozo busukuma eka ziri 32 12 za kira municipality 2 ga Nansana zikyaliko issues ate ziri mu lutobazi nabali so tukyagendeera okutunulira tuzitunuulire then tutunulire n'ebifo byonna ebirala ebiyinza okubeerawo. Bannaffe be tuli nabo mu kitongole bakyalowooza ku kiteezi bagamba nti gavumenti egenda kuwaayo ensimbi kiteeza galwe. Twabalirira has been emphasizing. Of course, it has not been easy. You've seen the Lord Mayor and
the leaders, moving from one area to another, moving from one meeting to another, trying to find a solution. So, Your Worship, we don't take this for granted. At least the 1 month you've given us, Kampala is going to be, it's going to be a sigh of relief, and we shall bring our garbage here. Because everywhere we are going, they're saying, no, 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 no. Kasasiro wa mwasigale Kampala. So we don't take that for granted. And the hospitality, the warm reception we've received even from the residents, they are not hostile. They've only been providing evidence how we should make sure we don't damage the wetland that we have seen down there. And like we have all witnessed, the road is a bit narrow. So they have guided us very well that we have an entry and then an exit. And we have attentively listened to the demands put forward by the Mayor of Katabi Town Council. And we are going to put them in consideration, like the Lord Mayor has already pledged on behalf of the entire council. I hope this indeed becomes a wake-up call to the central government to start treating the wananchi, to start treating the citizens of this country as a priority they ought to be from the word go. Thank you.